Mwebale kwekuumira akomukuto ogwa Ugandan lifestyle. Nze siga wa mulishiti. Binaje msinzira okubanga mugoberera mukola kyamaanyi nnyo nnyini addala. Akati munnange obulamu bw'ensi Katonda yayina switch ekujjako oba ekulekako ku nsi. Kitalo nnyo eri omukyala ajala natoro kosa n'omwami Sadat Senkungu. Bano nno babadde bafumbo era nga bafiridde mu kabenje bwe babadde mu mmotoka ekika kya Vitis UAU 926 G. Bano babadde bava ku mulimu era ku mulimu ano gye babadde bava nga bakolera awo e Kasasa. Kati wakati mukudda saidi zeyo ebuyala ewali amaka gaabwe wano waliwo abasi abadde eva saidi eri okukirira munnange nekuba engombe okakana ng'omukyala yeekanze nayingira omugga gw'amayanja. Birabirabirabina byabaddewo ku luguudo olwo olw'emiti yana. Omwami Sadat Senkungu myezi esatu emabega abadde yaakava e Dubai. Yali agende Dubai munnanga asobole okubanga anoonya akasente. Kwe kukomawo era nga n'amaka gaabwe bwe gatunulira gabadde teganaba kuggwa. Era omukyala omulimu gw'abadde akola ng'akola kwadiweya. Omwami okuva we yakomawo eno kwadiweya nga bakolayo bombi. Emyezi esatu gy'abadde yakakomawo munnange yasobola okubeera n'omwagalwa we era nga yetwogerera omwagalwa we yagenze okufa ng'ali lubuto. Mu mbeera bw'etyo omu ku baabaddewo ng'enjogo eno etuukawo amanyikiddwa nga Arafat Mukarazi yannyonnyodde n'alaga nti nno ensobi yavudde ku wabbaasi eyabadde avuga endiima. Munnange newankubadde tebabadde ku luguudo lwe lumu naye oli we yalabye oli ng'akkirira bw'atyo okugezako okwetaasa yeekanze okakanange emmotoka agiwugudde neyingira omugga. Kati omugga olw'okuba amazzi gabadde ne pressure eva eri ekyengulu ng'ekkirira yasobodde okubanga etwala emmotoka eno era ne babbira kwe kunywa ge banywedde era tebasobodde kubeera nga basimattuka. Omwami yageze maso n'okubeera nga aziikibwa saidi zeeyo ebulindo kaliisizo mu disitulikiti ey'ekyotera ate omukyala n'aziikibwa saidi zeeyo ejjungo Masaka. Kitalo nnyo kitalo ddala musajja wattu yabadde yaakava e Dubai myezi esatu okubeera nga yafiiridde mu njege eno. Naye nno abbaasi ezo ebiseera ebisinga neweebanga ekuyitako buyisi obanga ekuyisa mwattu bweba eyisa tegaziwa abamanyi eby'emmotoka oli waaba ayisa asooka n'agaziwa n'alyoka akola ki ayisa yo tegaziwa ekuyita ku kasusu esobola okuva eri sipiidi nejja mukubanga ekuyisa n'ekuyita ku kasusu kiregeeza gwe gw'aba alina okugiviira. Mwattu bbaasi eyo ne bweba eyisa ng'eri mu leeni ndala nga gwe naawe oli mu leeni ndala era weeba ejja era gwe gw'alina okugiviira. So bbaasi zino eno ne kosita bidduka ku sipiidi eya waggulu bobeera ku piki n'empewo yaayo yokka esobola okusuula emabbali. Mwattu bbaasi ezo n'owoobanga opaakinze emmotoka era bwekuyitako owulira ddala ng'emmotoka yo eriŋŋanga eyagala n'okwefuula naye ng'ekuyiseeko buyisi. So abantu mwegendereze nga mukozesa ebyo ebidduka ebinene bannange ne bano abavuga mayika n'abavuga pikipiki n'abakozesa ebigere nabo babeera abantu kubanga era waliwo n'akabenje akageze baso n'okubeera ng'era keekamu kagwa ku luguudo olwo olwa miti yana ya takisi bbiri kirukulana kyasobodde okubeera nga kizigoya nategeddeko nti mukaaga bagenze maso n'okubeera nga bafa ate abalala bakyagenda maso n'okubeera nga bafuna obujjanjabi. Kati tusaba oluguudo olwo Busega woyita nodde ebulenga
Noda ebulenga, noda ebulaga, uyo buloba, simanyanga, buyala, bujuko, chiwau olorugudo. Teruba nyo bize, emodo kezibe elako, ziko zesa sipide ya wagurunga zita ambura. Kulikolo odibulo kerisaidizao ebuloba, nuwabela wendala, erisaidizeyo, maso, obeli, obeli yao, jingunate oyingireyo gundi. Ejeza. So, banange mubere strict. Atazi no basi, neze entambula. Ebisa yusinga wazipimo obudde. Ntoja kweka nga basi ezimu zivugira kolo lugudo, nga zike ndedare mubende, 40 ne walala. Kati, mwamu ino kwege ndedeza. Muleme kumonitaringa mtu nga atusa ku stop over. Olokuba sanze echiddo. Nola wanga avuga mpola mpola. Manyeno java dema bega. Abadde akalakata banne sipidi. Abadde avuga banne sipidi. So, mubitunulire nnyo. Nenga kitalo nnyo. Echa ajala natoro ne sadat se nkungu. Nzese gawa mwale shiti.